Ekitufu omwezi gwa Ramadhan mu mbeera eyinza okutwanguyira okutegeera kaba kaseera ka kukyajinga bukkiriza na busiraamu bwa musiraamu. Nekitegeeza nti essimu ebbanga lyemala ng'eri mu masannyalaze ebeera so active so nga egenda okuggibwako ng'ejjudde bulungi. Kika kutanda essimu eyo n'ogijja ku masannyalaze n'okubayo essimu emu ne weesanga ng'omuliro guweddeko eryanda libafu. Luba lutalo, lutalo lennyini. Eryanda lirabika liba lyafa oba charging system oba eryanda ddwadde n'ebirala. Kikatanda omusiraamu najja amala ku Ramadhan eddiini yonna n'aba nga yonna eyiise afaanana eryanda eribadde ku masannyalaze nga likola bulungi bwe liggiddwa ku masannyalaze ate ne lizikira. Tulina emitima girimu emiteeko ng'esatu. Tulina omutima omulamu, ne tuba n'omutima omulwadde n'omutima omufu. Mu layini ya manda ga ssimu, essimu esobola okuba n'eryanda nga ddwadde, eddala nga ddamu, nga n'eddala ffu. Kati atuwuliriza kye kiseera naawe okebera omutima gwo. Guli mutima emiramu, mitima mirwadde, mitima mifu. Twepimemu ng'essimu eva ku masannyalaze. Bwe yandibadde nti esoma 100%, gwe muli owulira obukkiriza bwo naawe busoma 100%. Kuba ova ku masannyalaze ga Ramadhan, ositookinze omuliro ogugenda okutambuza emyezi 11 ate okutuuka ku Ramadhan ejja insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Nabwe gutyo eddiini tewali kiddirira nga imam owaffe al khatib wal hafidh imam kyene bw'atugambye, tewali okiyimirira, byonna bisigala bitambula nga bwe byali. Omuntu asigala musaazi wa kiro, wabula ekyebbeeyi ennyo ekyetaaga okusooka okutunuulira bwe bukkiriza bwo mu Allah tabaraka wa ta'ala. Kuba bwe butuzaalira okusaalako ekiro, bwe buba bw'amaanyi, bwe buba buzito, bwe buba bweyongeddeko, bwe butuviirako omuntu okusaddaakanga nga si wa kuyimbirira. Wakati akaseera mwe tuli, imamu atuyimbirira muziki kitakyaliwo. Tukubira amasimu, imamu akwatibwa n'ensonyi. Kati bukkiriza bwaffe buli nga ffe mu Allah, bwe bugenda tukubiriza okuyimirirangako ekiro, bwe bugenda tukubiriza ng'okusaddaaka. Falnujaddidil iman fi qulubina, tufeeyo nnyo ku byonna ebinazza obukkiriza obujja mitima gyaffe, kituleetera okwettanira buli kyonna Allah kyayagala tabaraka wa ta'ala. Nabwe gutyo mbye tuza kubada Ramadhan, obusiraamu obubuvunaanyizibwa ng'essimu eva mu masannyalaze. Naam. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation to 0788 02 03 01.